Aliku china na mnana kuteze mnana chabasa. Kiki kyoyagala. Ogwo gwe mulamwa, ogwo gwe twatandise. Kiki kyoyagala. Kiki kyoyagala. Kyekyo wennyini. Twagambye nti ebirungi bingi mu nsi muno era ebituufu nabyo bwe bityo. N'olwekyo omuntu eyeetegedde abeera n'obusobozi okufuna enjawulo wakati w'ebibiri ebirungi n'ebituufu. Bangi batomedde obuwanguzi nga babadde tebabusuubira ne beesanga ng'obuvunaanyizibwa tebabusobola. Kasita otomera obuwanguzi. Ako kagambo kakulu nnyo, obuwanguzi tebutomerwa. Omuntu okumanya kyayagala kikuwa enkizo okwawulamu n'okulondamu ebyo ebisaanidde. Tugende maaso. Buli lw'oyagala buli kintu omaliriza toyina ky'ofunye. Anti nditwala bingi afatatuuse. Tosobola kufuna na kuzuula kintu ky'otamanyi. Omuntu yenna asooka kumanya kyayagala oluvannyuma n'alyoka atandika okukinoonya. Okawuliddeko? Omuntu yenna asooka kumanya kyayagala oluvannyuma n'atandika okukinoonya. Ekitegeeza nti kye twagala tubeera nakyo mu bwongo ne tukola enteekateeka ekitutuusaako. Osooka kumanya kyoyagala oluvannyuma n'otandika okukinoonya. Abasinga bwe batandikirawo mu kunoonya n'omugoo noonya kinaga nange sikitegeera naye nnoonya. Tosobola kukeera bukeezi n'otandika kukola nga tomanyi nsonga ekukeezezza. Nakyolubirira. Muzuke. Oga why? Kamale kagenda mu kibuga n'alabira eyo. Kamale kagira otomanyi omanye nnyanyo ennyonyi enkeeze. Tugende tulabe tomanyi anyizo. Tosobola kukeera bukeezi n'otandika kukola nga tomanyi ensonga ekukozesa yadde ky'olubirira. Awo obulwa bwe buvudde. Omuntu okukola emyaka gyonna okawuliraako osooka olinde mala okutereeza wanno. Omuntu okukola emyaka gyonna egy'obulamu bwe n'atuuka okuwummula emirimu oba n'atuuka okuwummula obuweereza n'avaayo ngalo nsa nga talina nakyalaga nti kino mbadde nkola. Kino kireetebwa embeera ey'okukola nga toyina mulamwa era nga toyina nsonga ekukozesa. Okawuliddeko? Toyina mulamwa, toyina nsonga ekukozesa. Tugende mu maaso. Omuntu yenna bw'amala okumanya ekika ky'ennyonta gy'alina ng'otegedde ekika ky'ennyonta gy'olina, olwo osobola okutandika okunoonya ekigimalawo. Ennyonta ogitegedde, olyoka otandika okunoonya ekigimalawo. Kubanga singa tosooka kuzuula ekyo, ate oyinza okunoonya ekitawonya nnyonta, eyo ne weesanga nga tofunye kumatizibwa, nga ky'ofunye ate tekiwonya nnyonta. Kale oteekwa okwebuuza, kiki ekinaamalawo ennyonta gye nnina? Ebintu byonna tebimalaawo nnyonta gy'olina. Olina okumanya ekyo ekituufu kye weetaaga ekigenda okuvumula ennyonta eyo. Ne mu bulamu tuteekwa okuzuula kye twetaaga ekituufu. Ensi erimu ebintu bingi ddala. Naye si byonna nti birungi eri obulamu bwaffe n'okuyitibwa kwaffe. Kale kikulu nnyo omuntu okwetegeera kubanga kimusobozesa okwekakasa ekyo kyayagala. Kati lowooza ku bino wammanga. Ekisooka tugenze mu maaso. Kiki ky'onoonya mu nsi? Ekyo wali okyebuuzizzaako. Gwe kiki ky'onoonya? Kiki ky'oyagala okutuukako mu bulamu bwo?
chichi kyoyagala okugamuniro ga kino senga nkituukako omayibuli omu abaako n'ekiki waluwa azimba ennyumba n'aga nti amina ebyange biwedde ne waba wagula emmotoka n'aga nti aya bas kirooto kiriya kiki kyoyagala okutuukako mu bulamu bwo lwaki okola kyokola lwaki okola omulimu ogwo gw'okola lwaki gwe mwangu toinawo kirala kyakkola okujjako ng'okoze ogwo oba owulira mulinga kyokola ukyagala lwaki okola omulimu ogwo gw'okola kyebuuze lwaki okola nnyo n'ensimbi n'otereka otereka zaaki ensonga ogimanyi lwaki okola nnyo era lwaki otereka ensimbi kyebuuze kiki kyoyagala okufunamu ebyo by'okola kiki sente zokka oba waliwo ekirala ekyo kyoyagala okukola oba kyoyagala okufuna kifaanana kitya okimanyi lwaki kiki kyoyagala okufuna mu ebyo by'okola kiki kye wandyagadde okufuna mu ebyo by'okola kubanga kibeera beta ensonga zonna ne zibanga nambulukuso kyoyagala kifaanana kitya okimanyi kyo kubuyinza okubanga tokimanyi bw'osiriikirira osobola okukiraba mu bwongo obwo ebyo byonna twabyebuuzizza bye tukola si bye bikulu wabula ensonga eziwerekera ebikolwa byaffe ze zisinga obukulu nsonga ki purpose nsonga ki kiki ekikukeeza olina okubanga olina ensonga ekukeeza tolimu munanga ekeera yekwata olusiriŋŋanyi walina okubaawo ensonga ekukeeza fumiitirizaako ku muntu akeera ennyo ku makya n'akola nnyafu n'ensimbi naye nga tamanyi kyayagala mu nsimbi ezo olaba kikola ensonga etwala omwana okusoma ku ssomero n'asoma diguli n'agenda mu ssettendekero esobolera ddala okufaananya amakulu aga diguli kino nkitwala ng'omuntu ayagala okunoga omuyembe ku muti naye ng'ate omuyembe ogwo gumuli wala oluvannyuma n'aweebwa enkonyogo oba ekintu okulinnyako asobole okunoga emiyembe y'ensonga etutwala ku ssomero twagala okunoga emiyembe emiyembe giri wala kaakati ne balyoka batuwa ziddigiri ziddigiri ne zituyambako okunoga emiyembe egyo bw'omala okufuna omuyembe enkonyogo eba tekyalina makulu era kyangu nnyo n'okugirekaawo kubanga amakulu gaayo gaba gaweddewo kati n'eddiguli eringa enkonyogo eweebwa omwana okuwanula ekyo kyonna kyaba ayagala okufuna ekitegeeza bye twagala tebirina kuggwayo.